Yes, Red Zone TV nga bulijjo webali kubanga okyatugoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira. Nsooka okubuuzaako wasuza otya, wasiibye otya, okusinziira ku ssaawa n'ensi gy'osinzira okubanga gy'olabira omukutu guno ogwa Red Zone TV. Kakati olunaku olwaleero lina amawulire ge njagala okubanga nkuwa g'ensuubira okuba nti abasinga obungi mwabirabyeko, naye messages zibadde nnyingi zitubuuza ebibuuzo ku nsonga zino zennyini nnyini. Robert Kyagulanyi Ssentamu, omukulembeze w'eggwanga omulonde, waliwo ensonga endala ate eyayongedde okubeera ng'eteeka abasajja ku bunkenke nga beebuuza omusajja ono akikola atya, ebintu bino bigenda kuggweera wa era bigenda kuteeka wa gavumenti y'abasajja bano. Olunaku olwajjo ekiro ekyakesiza olunaku olwaleero, njagala okutegeeza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yazzeemu okubeera nga documentary ye eri emanyiddwa nga Bobi Wine, the people's president, yamaze okubeera nga ate enominatingibwa mu kye bayita Bafta Awards ez'omulundi ogw'ensanvu mu omusanvu. Abasinga obungi mwalabye ebintu bino naye nga bangi tebategeera Bafta Awards kitegeeza ki era Bafta Awards kye ki. Kakati ndi wano okubeera nga mbikutuusaako, ndi wano okubeera nga mbikutegeeza obeere ng'ensonga naawe ozitegeera kye kimu ng'abalala we bazitegeera. Red Zone TV kuoli woba tonaba kubanga osubscribinga, nja kukusaba kikole kirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko, osubscribinga ku channel ya feno, kwata kade akaka notification ogenda kubeera tomissinga nsonga yonna, ojja kuba otambula naffe mu nsonga zino ez'okumanya n'okutegeera. Nja kukusaba olikinge kubanga gy'okoma okulikinga information gy'ekoma okubeera ng'etambula n'omulala n'abanga amawulire gamutuukako essaawa yonna yonna gy'awangaalira, yonna gy'asinzira okubanga ate gy'atulabira ku mukutu guno ogwa Red Zone TV. Kakati gwe asobola genda okukwate link ya updates zino obeere ng'ogiteeka mu WhatsApp groups ez'enjawulo z'olimu, ate obeere ng'oyambyeko information okubeera nga munnange etambula etuuke ku muntu gwe wandyagadde okubeera ng'etuukako. Njagala okutegeeza Bafta Awards kitegeeza ki, ngenda bikunyonyola. Njagala okutegeeza Robert Kyagulanyi Ssentamu kyamugaseeko ki, byonna ogenda kubanga obitegeera. Oyina kukola ekintu kimu, kwekuumira ku Red Zone TV, kukirira kubeera nga osubscribinga ku channel eno obeere ng'otegeera ebintu nga bino. Jukira mawulire tuyina mangi olunaku olwaleero, tuyina okubanga tugakuwa Olivia Lutaya n'abalala baleetebwa mu kkooti olunaku olwaleero. Byonna ngenda bikuwa, naye njagala ate mbeere nga nkutuusaako ensonga eno esooka ebeere nga eva mu ddiiro. Bafta Awards chechi. Bafta Awards chiri abbreviated. Chigwayo nti British Academy Film Awards. Era abasinga obungi babadde bamanyi bumanya Bafta Awards. Kakati zino zaabaddewo ngena kusoma mwezi 18 omwezi ogwokubiri omwaka wa 2024. Bafta Awards zino zaabadde zihonaringa oba honoring the best national and foreign films of 2023. Ndi filimu zizo na oba documentary zizo na ezaakwatibwa oba ezaakavalingibwa oba ezaatekebwawo okuva wabweru w'eggwa okuva okwetoloola ensi yonna mu mwaka gwa 2023. Documentary ze ezisikutte ensi omubabiro ezisinze okuba ez'amaanyi, njagala okutegeeza nti zaamaze dda okubanga ziteekebwa mu kye bayita Bafta Awards oba kye bayita British Academy Film Awards ez'omulundi ogw'ensanvu mu omusanvu. Era nga kyotanaba kubanga obuusa amaaso, kyotate kedwa kubanga obuusa amaaso ye Robert Kyagulanyi Ssentamu okubeera nga naye ali omu ku abo, era akatambyako nga wookalabye abadde omu ku abo abazungu bonna ng'obalaba bayaayaana Robert Kyagulanyi Ssentamu okubanga bafuna akafaananyi naye. Jjukira yagenze ne mukyala we amanyiddwa nga Babura Itungo Kyagulanyi okubeera nga ate nabo babeerawo wali mu nsonga zino zennyini nnyini ez'okubeera ng'ensonga bongero giteeka mu nsonga, bongero kuteeka musajja mukulu mu nsonda okumunyigira mu nsonda amanyiddwa nga Yoweri Kaguta Museveni. Awards zino zibeerawo buli mwaka era zigabibwa oba ebirabo bigabibwa buli mwaka oguba gutandika. Kati nga olaba 2024 Robert Kyagulanyi Ssentamu nabanga yanominatingiddwa, nabanga naye yateekeddwa mu kategori eyo, ate nabanga naye ali omu ku abo abagenda okubanga bateeka ensi ku bunkenke. Documentary ye bagiteebereza okubanga yeesinga okuba ey'amaanyi mu nsi yonna. Jjukira mu ggwanga erya United States of America wabaddeyo billboards ezizze zirabikako nga baataddeko ekifaananyi kya Robert Kyagulanyi Ssentamu ne documentary ye emanyiddwa nga Bobi Wine, the people's president. Documentary eyo ebadde eteekebwa ku billboards ez'enjawulo era yateekebwa ku international airport yemu eyo, nekibanga kyatadde Robert Kyagulanyi Ssentamu ku level abantu kwe baadde tebasuubira abamu. Kati njagala okutegeeza nti awards zino mu ggwanga erya Bungereza zaabadde zitegekeddwa mu bifo ebimu ku bisinga okuba eby'amaanyi, essaawa zaabadde nnya ez'ekiro
era njagala okutegeeza nti zaabadde mu kifo ekimanyiddwa nga Royal Festival Hall mu kibuga London ekikulu oba kye bayita South Bank Center. Robert Kyagulanyi Ssentamu ne mukyala we Barbara Itungo Kyagulanyi First Lady naye yabaddeyo. Eyabadde akyazizza ensonga zino baadi bamuyita David Tennant. David Tennant nkugambye mu kifo bakiyita Royal Festival Hall. Kino ekifo ky'amaanyi nnyo era kya bwakabaka bw'eggwanga erya United Kingdom oba erya Bungereza era nga kisangibwa mu kibuga London. Njagala okutegeeza nti ku lunaku lwabadde zabadde ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi guno ogwokubiri omwaka 2024. Njagala okutegeeza nti ne mu January wali era okwanaunsinga era nomination zizino kakati yali abamu kubalangibwa mu kusooka kwaliko best actor Kilian Murphy ne kuberako best actress Emma Stone ne documentary gye bayita Poor Things then ne Robert Kyagulanyi Ssentamu ne documentary ye emanyiddwa nga Robert Bobi Wine the People's President era ngeno documentary etadde ensi kubunkenke. Njagala okutegeeza nti mu nsi yonna yemu ku documentary ezikyasinze okubeera nga zirabwa abantu abangi mu kabanga akatono ate era yemu ku documentaries eziri based on true story era kye kimu ku nsonga ezigimakings okubeera ng'etambudde nnyo nti eno teyazanyibwa buzanyibwa tebaagi editinga bwe editings tebaateekamu biteeke temwalimu simanya behind the scenes eno yali based on true story era bannayuganda basinga obungi bagenze obiraba ebintu bino nga baabirabako n'amaaso gaabwe. Kakati njagala okutegeeza nti yabadde red carpet show Robert Kyagulanyi Ssentamu mu Bafta Awards oba kye tuyise British Academy Film Awards. Robert Kyagulanyi Ssentamu yayongedde okuteeka gavumenti y'abasajja ku bunkenke olw'ensonga nti ebikolobero bya zaala bisa kati bituuse ku mutendera ogw'ensi yonna kati teri atamanyi kiri Uganda teri atamanyi gavumenti yayo erikakuta Museveni kyekola mu ggwanga erya Uganda. Njagala okutegeeza gwali ku mukutu guno gwa Redzone TV ti ensonga zonna ogenda kuba ozitegeera bulungi nnyo oyo ye Robert Kyagulanyi Ssentamu ensonga bwatyo bwagikwasaganya ensonga bwatyo bwagitutte ku international level okubeera ng'ateeka gavumenti eno kubunkenke. Jukira documentary eno bangi tebagitegeera mugaso gwayo mu kutandika kati batandiso gitegeera era abakitegeera batandiso gifiiringa kubanga abazungu bonna buli asinga okutegeera buli ategeera nti documentary eno eri based on true story nti documentary eno bino ebintu bya ddala byaliyo buli omu emukwasa kutama n'agamba bino binza kubeera mu nsi iki bino ebintu ebiri mu documentary eno binza kubeera mu nsi iki ddala ddala nibabategeeza based on the true story kitegeeza ebintu gyebiri ebintu bya ddala tebyakwatibwa bukwatibwa era omusajja bongedde okumuteeka ku kisenge bongedde okumunyegereza okubeera ng'ebikolobero bya zaakola mu ggwanga Uganda bifuuse international era bigenze okumutendera gw'ensi yonna. Temwewuunya nnyo okulaba nga mwalabye nomba ati Mao omusajja amanyiddwa nga minister ow'ensonga z'amateeka mu ggwanga Uganda yadduse wali ku kitebe ekya International Criminal Court okugezaako okubikkirira ensonga zino. Ngeera documentary eno yemu ku bintu ebisinze okwongezaayo message ng'omuntu newaba tayogedde tewaba tafunye muntu amunnyonnyola yeetaaga kulaba bulabi documentary eno n'agamba bino bye bigenda mu maaso mu ggwanga Uganda so kati ensonga lwaki bateekwa okufijitinga bateekwa okubaako kye bakola okulaba nga waakiri babikkirira gavumenti yaabwe babikkirira ebikolobero ebyo gavumenti byekoze ebitakkirizibwa mu mateeka oba mu international law ky'ova olaba nga minister owa justice minister w'ensonga za ssemateeka mu ggwanga Uganda amanyiddwa nga Nomad Mao yakiriza oba yakiridde wali mu ggwanga erya Netherlands mu kibuga Hague n'abanga asisinkana abamu ku bakulu mu International Criminal Court. Tewaliwo nsonga ndala okujjako okubikkirira ebikolobero ebyo ebiri mu gavumenti eya NRM ebiri mu gavumenti eya Yoweri Kaguta Museveni. Njagala okutegeeza nti ze zimu ku nsonga ezabadde zimututte. Kiriza ambere nga kukomya wano mu updates zino tukyakuweereza mawulire gakyali mangi era gwatanaba kubanga osubscribinga nja kusaba sooka osubscribinga ku channel eno kubanga tolina kyofiirwa ate gy'okoma okusubscribinga n'olikinga n'ogenda mu comment section n'oteramu obubaka ensonga gye zikoma okubeera ng'ate zikutuukako mu mbeera ey'omutawaana.